Omukyalo oyo n'ayimuka n'alumba omusirikale bankwatire ku kkooti. Buli abadde ku kkooti akirabye. Amunnyonnyodde okumala eddakiika nga 40 nga bamunnyonnyola nze omu. Najjayo ne reference n'agimulaga bw'ati ku ssimu. Bankwatira awo ku kkooti. Ntwala omukisa okubategeeza nti mukakanyadde nnyo ku ggwanga lino naye simuli banene kusinga yalirwanira. Ate ne Mwami Museveni oyo abawadde ebitiibwa okukikinala ku Bannayuganda bamalako emirembe. Bwe yali agenda mu nsiko munnaye teyagendayo na banene. Yagendayo na banafu. Naye be yali asobola okukwatagana nabo. Kati mukoze akakuukuula okumalako Abannayuganda emirembe. Okubalaga nti mmwe mulina kye muli ekyenjawulo eri eggwanga lino. Omuzadde najja nga alina kye yeemulugunya kubanga mmwe mulina emimwa minene ne mumuddako ne mumuvuma ne mumutyobola ne mumwambula engoye. Omuntu yenna alina eddembe ly'okuwagira ky'ayagala. Kubanga ne mu Uganda tulinamu opposition. Tebabattanga. Omwami wange ayagala nnyo Bobi Wine. Sibalaba nga bamukutte ne bamutta. Kubanga ky'ayagala era eddembe aliyina. Kati gwe tosobola kunkaka. Njagala gwe ky'oyagala olw'okuba nti wanneetondedde. Mbu kakati tuli bawamu kakati bw'oyogera kino kibaako tekitereeza bwe kiti. Buli muntu alwane kutegeera mazima. So si kusirisa mulala. Olaba golowooza bwe waayo endowooza yo nga tolina gw'osseeko wiigi ku mukuba. Kiba tekimala. Lwaki abakyala mulwana nnyo okukakanyanga bakazi bannammwe? Abantu betusuubira abandi badde nga ab'ebitiibwa ne mubeera nga mulina kusaponsalinga nga butabanguko. Nze olwaleero bannyonnyodde abasirikale ba Black bankwati okumala essaawa nnamba. Naye nze mugambe poliisi bwe yankubira nagenda. Neera bwe naaba neetaaga nja kugenda. Kubanga kuno nze nyinako abaavu bangi abajja okujja banjijeyo. Nyinako Senga Acid. Nyinako Zaayi. Bannaye abakyala b'e UK mbatumiddemu ak'enjawulo. Muli bazadde balungi. Mundaze nnyo laavu mu nsonga zino. Niyo esi waliyo omukyalo omu. Ntwala omukisa okubategeeza nti buli muntu kola ky'osobola okukola so si kukakkanya mulala. Omuntu omaze omuvumya emyaka 2. Omwetondedde mu nnaku 2. Takoze kyayagala mu lunaku olwokuna n'omuvuma. Kati oba weetondera ki? Nusula mpulidde yakonkona genda olabaani yakonkona. Enze ntunda eddagala egganda. Kuva ddi ng'omuntu okuba nga atunda eddagala egganda mu nsi ye musango? Abatunda eddagala egganda be bakuyamba okulinnya ku nnyonyi ng'emyaka gyo gyonna togirinnyangako. Baali baddagala gganda abaagikutwalako. Nze byonna mujja kubikola naye mbajjukiza. Amwe mulundi wumani. Muyinza okugezaako era ne munnemererwa. Mama Moshawayi. Kubanga otugambye olina omusawo akolerawo ow'amaanyi ennyo. Yakozeewo ki musango guno? Kiki? Ayagala ki? Nkyali ku live annindemu. Njamu kubira nga njimazi. Mwogerera mu ssimu zange nusu yarakedde kunsaba ssente ku maca. Ono yakula ayambala leesu zayita 2 piece. Akedde kunvuma ku TV. Mbuwira akasajja bekasaba ssente. Munnanga abo baana bange yadde na basaba ssente. Gwe Eva n'obeera ng'onnoonyaako ky'okola ki? Kyonjogerako. Naye mulekeraawo okutiisatiisa abantu. Abantu ne pulezidenti bamuvuma. Naye mmwe buli aboogerako ne mugamba oyo katumusibe. Oyo katumukwate. Wano kaduuka amaze ebbanga ng'akolagana ne bakadaama. Bwe yavuddeko n'ayogera n'ava ku sayidi yammwe. Awo mwamunoonyerezaawo buli kadaama gwe yabba mu mukwate. Naye nga bakadaama abo yamanyi bwe yatandika okukolagana nabo. Era situmanyi yatandika ate okukolagana nabo nga balina ne famire zaabwe. Ya kuteekako Naalongo, okuwa abalongo teyali nsobi, okukuzanga wakula ng'omukyala tekyali nsobi, okuteeka mu kifo ky'oli si nsobi. Abalongo bange nno bamuluma. Wano wafuna olubuto n'ofaana n'obuwa bw'ekkongo. Genda obanywe. Ndaba g'okolagana naye abagaba. Genda obanywe. Olaba olw'okubamunyeza. Ndakubya nnyo Naalongo. Agubidde ddala. Enjabisaana kunnyonnyola. Oba musajja oba mukazi. Lady Joy. Bubannanga abantu tukoowa. Oli otya?
Ndi bulungi nze nkulisaayo Nnaalongo akulikirayo ddala nange wedda mukulisaayo yebale kuwa Hajati Haga yanyumidde. Nga abakulu babuuza mugenda kulyawa anti mugenda bweru. Nze n'omwana ng'asembayo ow'omwaka alina visa ye Canada amanye Dubai kati mutwala Zanzibar ku basi dekero tubikolera n'abaana abato. Mwabasajja ojjeyo essuuti enneya Wasibye mukyaba wano. Yes, buterevu kujika media kwoli kubuzaako nti wasuza otya kansubire nti oli bulungi. Nkusaba osubscribinge ku channel eno gwatanaba ku subscribinga na watanaba kulikinga video. Nkusaba okwataawo mu kigalo buterevu video eno ojja kubeera mwana tu ojimperedde like. Nsonga zikyali za Hajati Zula ne Aji Ali Nalongo Kitone yoyo gwe muva okubeera mwana tu mwerabirako mu katambi ako akakavaako. Waliwo olutalo sematalo mu makkati g'omukyalo ono Nalongo Kitone ne Full Figure. Lutalo lwava dda mu abalulaba kati muyinza okulowooza lutalo lutandikidde mu nsonga za Hajati na Aji naye munnange olutalo luno lwava dda era lumazeewo emyaka egiwerako. Era bano ababiri tebalima kambugu wadde yadde n'omulundi n'ogumu era nga kyemmanyi bano tebalikolagana wadde yadde n'olunaku n'olumu. Omulundi ogwasembayo ku kooti eya Kajjansi we bali bagenze ku nsonga eza Aji Ali ne Hajati Zula bano basooka ne babanga abakwataganye kwegamba buli omu yavaayo ng'alowooza Nalongo Kitone ne Full Figure bandibanga bateredde obanga bakwataganye naye ate gye byakomekeredde nga kirabika wali e Kajjansi baali batulimba bulimbi era ekyo kyongera okukakasa nti bano olutalo lwabwe lwandibanga mwana tu si lwakuggwaawo si lwakukoma kati nga akatambi ako bw'okalabye Nalongo Kitone talina kigambo kiwoomu eri omukyala Full Figure. Kansubire ebigambo bye mu byewuliriddeko naye nga bino gye binaggwera ndaba nga tebigenda kubeera birungi wadde yadde n'omulundi n'ogumu. Ababadde ku live ezejjo mu kooti wali kwa kooti Aji ng'aleeteddwa mu kooti mwalabye Full Figure yabadde alina omusirikale gwe yabadde ayogera naye era Full Figure yamaze obudde buwanvu nnyo ng'ali mu kwogera n'omusirikale oyo era nga basinga mwabadde mwebuuza Full Figure akola ki n'omusirikale, Full Figure ayogera ki n'omusirikale nga bamaze akabanga kawanvu nnyo nga boogera nga kwegamba mwagala kumanya biki bye babadde bakola ki biki bye babadde boogerako. Kakati Nalongo Kitone mbu yalina bwino mbu Full Figure bye yabadde ayogera n'omusirikale babadde bateesa kukwata Nalongo Kitone lwakubamba omusirikale alabika yaganye bugaanyi. Awo wonna wonna we mwamulabye nga Full Figure ali n'omusirikale nga bamaze ebbanga gwanvu nnyo nga bali mu kunyumya bamaze n'essaawa nga nnamba nga bali awo bayimiridde bali mu kwogera ye Nalongo Kitone agamba nti Full Figure yabadde ayogera n'omusirikale basobole okukwataani basobole okukwata Nalongo Kitone. Mbwera reference Full Figure agirina mu ssimu ye. Jukira mbu Full Figure already yaggula ku Nalongo Kitone emisango era Nalongo Kitone mbw anoonyezebwa mbwera reference yagijjeeyo Full Figure ajje reference n'agiraga omusirikale nga mugamba oyo omukyala eno reference ye mbadde njagala we tufulumira wano munyambeko okubeera nga omukwata bwatyo mbu omusirikale n'agaana bigambo bya Nalongo Kitone. Ate olunaku era olw'eggulo twawulidde nga Full Figure mwennyini ayogera ng'agamba abo bagezako kubeera nga banoonya mawulire naye ye talina musango gwasobola kukola ki gwasobola kuggula ku Nalongo Kitone. Kitegeeza yabyeganye nti Nalongo Kitone era talina kyakola ki talina kyamwetaaza. Nsonga zikyali za Hajati Zula ne Aji Ali zo zikyakwatidde ddala wansi ne waggulu naye lwakuba zayingiramuko ku ntalo ng'ezaba Full Figure ne Nalongo Kitone era nga zino entalo zo zandibanga si za kuggwa wadde yadde n'omulundi n'ogumu era gye binaggwera ng'omu ku bano ali mabega wa mitayimbwa era ng'omu ku bano yasibisizza munne. Katulinde tulabe wa gye binaggwera naye nga ffe wano
ku Jika Media amawulire tujja beera nga tugakutuusaako butereevu. Nyongera okujjukiza nti obadde ku Jika Media era nga gwe wenna atanaba kulabika nga osubscribinga, genda maaso subscribinge, olikinge, okommentinge ate era osharinge. Teweerabira kutandinga on notification bell yo, butereevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera video empya. Nakugamba wosanga kalango wonna toka skippinga kubanga ye engeri gyonza okulabika nga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino. Kwatawo mu kigalo botere video eno ojja kubeera nga ogimperedde like mu batulabira ebweru w'eggwanga kosa mmwe abatulabira ewaka mu ggwanga Uganda. Nyongera okubebaza timwebale nnyo, mwebalire ddala temujjanga okwo omukama abampeera ekyo kyennyini kyemusingira ddala okwagala. Weekuumire bwekuumizi ku mukutu guno ogwa Jika Media. Tukyakomawo n'amawulire amalala mangi nnyo ddala. Guno omukutu wogubeerako mu butuufu obeera weekuumidde mu kumanya. Likinga, subscribinga bw'oba olina endowooza yonna twesinkane mu comment section. Bw'oba olina kyonna kyagala okubeera nga mwanatu otuwabulamu osobola okukiteeka butereevu wansi awo mu comment section. Naffe bwe tutyo tujja kubeera nga mwanatu tukiteeka mu nkola. Ng'olina kyonna kyagala okutuwabulamu nkugambye ekiwandiike mu comment section. Ekinaba kyetaagisibwa ddala okukiteeka mu nkola naffe bwe tutyo tujja kubeera nga ate munnange tukikwata nga tukisa mu nkola. Kale n'olw'ensonga eyo kamberekereze munzikirize mbasiibule akuume atakomera mpeera mweraba.